In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, come, Holy Spirit, come, Holy Spirit. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. And all those who are going through challenges, we continue to put you in prayers so that God can pave the way where there is no way. We're going to look at Matthew 16:23, and it says, "And turning away, Jesus said to Peter, 'Get behind me, Satan. You are an obstacle to me, for you are not behaving according to what is of God, but according to what is of man.'" Sometimes in our lives, we find a lot of things that are an obstacle for our graces, something that distracts you from the presence of God. But because of our friends, because of that fame, how will people see me? We cannot shout at the situation. We just bear with it and move with it, of which it is leading us to a long path. That is life. Somebody is going to tell me it is what has life has given me. Sometimes life gives you something of which you have to command about it. It gives you something of which you have to talk about it, of which you have to stand and get off of it, no matter who is behind it, no matter how close it is to you. Let us not be an obstacle for the graces of God to come and dwell in us. Let us not be an obstacle for the Holy Spirit to come and dwell in our bodies and in our soul. Let us try to fight, to command to whatever obstructs us from the presence of God, from seeing the eyes of God, so that it can get off our minds, so that it can get off our lives. Let us not just sit of it and say it is what life has brought for me. If Jesus commanded Peter and told him, "Get behind me, Satan," that means a lot comes on our way. We have to command. We have to talk about it, not just leaving it like that. You and I know what we need to command so that we can reach to God. Let us ask the grace of God to work with us so that we can do what is right. I wish you a blessed day. May God bless you. Stay blessed. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, amiina. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Neneebaza ekisa kya Katonda ekitukumiza naawe nga tuli balamu. Mukama Taata omulungi, twetonda wonna we tutatambudde bulungi Taata. Ne tuva ku mukwano gwo ne tuvaawo okumpi w'oli, naye tukusaba otusaasire. Tusobya mu ngeri nnyingi, mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mu butakola. Taata omulungi, tusaba obusaasizi bwo tusobole okubeera okumpi w'oli. Bakristu baganda bange, mbaniriza mu pulogulaamu yaffe obadde okimanyi nti Mukama yatukuuma era n'atutaasa. Akanyomero kaffe ak'olwaleero kavudde mu Zabbuli 28 olunyiriri olw'omusanvu. Mukama yampa amaanyi era ye antaasa, mwesiga, annyamba n'ensanyuka, nnyimba okumutendereza. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristu baganda bange, Mukama atuyamba, Mukama atutaasa. Mukama yakuwa amaanyi, Mukama yampa amaanyi. Mu butuufu Mukama bw'aba tampadde maanyi sirina kyenyeeza. Wootali siyinza, Mukama wootali kwata omukono. Mu butuufu waatali Mukama tolina ky'oyinza kukola obuleka nga yakoze ki? Akutteko ku mukono.
bakristu baganda bange, oyinza ga mukama nze oba yantaasa oba yakola ki, oli mulwadde nga ndi mulwadde. Yes, oli mulwadde, naye okimanyi nti gwe obulwadde obukuluma ate bwe bwatta oli ye bwamulumira ennaku 2 n'afa, naye gwe bukulumidde emyezi 2 oba 3 oba wiiki naye ng'oli mulamu. Tanga akutaasa, tolaba nga akuwonya. Bani mukama atuwonya mu bintu bingi, n'akutaasa akisidenti. Bani mukama atutaasa biki ebintu bingi, era tubeere nga tumukola ki, nga tumuyimbira, nga tumutendereza kubanga akola ki, atutaasa, atukuuma. Buli addukira gy'ali ali ewooyo atenkanika amukuuma n'obuyinza bwe bwonna. Zabbuli 91 buli lw'oddukira eri oyo atenkanika akukuuma n'obuyinza bwe bwonna, akukuuma kubanga oddukidde ki gy'ali, ng'omwesize, ng'omutaddemu ki obwesigwe bwo, akukuuma. Isaiah 26:3, ayi mukama ankuuma mu mirembe emijjuvu, oyo ssuubi lyange, essuubi mu ggwe, kubanga akwesiga. Ayina essuubi mu ggwe kubanga akola ki, akwesiga era akukuuma mu mirembe emijjuvu. Bakristu baganda bange, tugenda kusomako mu Korinsian 2 omutwe ogw'12 olunyiriri okutandikira ku lw'omwenda. Tujja kusomayo okwo tulabe. Zabbuli 18:2 tujja kusomayo. Bane mukama atwagala, mukama atubeererawo, mukama atutaasa. Mirundi emeka gye weebaka ng'oyasamye, ennyindo teziriiko luggi, naye wali osanzeemu ekiwuka. Tanga akwagala, tolaba nga akutaasa. Mbaagaliza olunaku olulungi, mbaagaliza wiikendi ennungi. Mukama abanjagalire, mukama abampeera omukisa. Amannya Nayinda Josephine okuva mu Jesus Our Saviour. Ayina amaanyi. Bane tusomeyo okwo. Ebizibu byonna ne bwe bijja, ndi munafu. Ndi munafu naye ku lw'oyo Kristo nina ki? Amaanyi, kubanga akola ki? Ampa amaanyi. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.